Ebiviirako nnabunnya yaffe okubeera nga erwala olunaku olwaleero tugenda mbeera nga tusoma ebiviirako nnabunnya okulwala wamu n'okugirongoosa gwe omukyala nga gwe atebenkedde oba omukyala omutuufu osaanidde kubeera nga oyonjo otya nnabunnya yaffe oba muwala waffe oyo owookubiri okusobola okubeera nga atukula bulungi ate nga anyirira wamu n'okubeera nga afaanana bulungi ng'omwami amutunuddeko oba ng'asikiriza ye omukyala asaanidde kubeera ng'asala enviiri za wansi ezo okutuuka ku leeya ki oba asaanidde kumalako oba kulekako ki ekisinga okubeera ekirungi eyi ekyo ekisinga okubeera nga kisanyusa abaami nkusaba obeere ng'osubscribe nga ku YouTube channel eno sharinga ku muno asobole okubeera nga atwegatako ate teweerabira okubeera nga nti obeera ng'okomentinga nensobola okubeera nga nkulaba ne nkuwandiika mu kitabo nti nno naawe oli mmemba ku channel eno oba oli muyizi ku channel eno teweerabira nti nno obulango oba bujjidde ku vidiyo eno tetubuskipinga tubuleka nobeera nga buyitawo okubeera nga channel yaffe eno ekola bulungi oba ekula bulungi wajagaliza ebirungi obulango bwonna obeera buzze ng'olaba vidiyo eno beera ng'obulekawo oba buleke bubeere nga bukolaki bubeere nga buyitawo tusobole okubeera nga channel yaffe ekula ate nga buli omu agifunamu kinyuma okubeera nga ffenna sinisaidi oyo nkusomesa n'oyiga ate nange nemba nga nfunamu ng'abagoberezi beeyongera mwana wa taddy biki byosaanidde okubeera ng'okozesa mu kulongoosa nnabunnya nnabunnya eno biki ebigiviirako okubeera ng'erwala ye omukyala omutuufu asaanidde ku sheevi nga kukoma wa obadde okimanyi nti n'omukyala asheevi nga ennyo atama kakati tugenda beera nga tutandika ne sayizi y'enviiri eziteekeddwa okubeera nga zisigala ku mukyala nga shevinga kubanga bwe buyonjo nnamba emu omukyala nga tasala enviiri za wansi ezo zetwandize seekaamu za wa wansi oyo buli w'obeera nga tomushevinga obukyafu bw'oba oliko bwa kifo kisoboka kubanga ebyoya bino eno birina engeri gye bikiipingamu ebukyafu kino obeera ogenze kufuka n'oba ogenze kukola ki ddala ebyoya oba enviiri ezibeera wansi oba nga mu kabina ebyoya ebiri w'obeera nga tobishevinze bulungi bi ono gw'ofulumya agenda beera nga akwatira mu byoya ebyo bijja kuleetera okubeera ng'otandika okubeera ng'olwala wansi kigenda kuviiramu okubeera obutuke ate otandike n'ofuna infection za wansi ekisingako okuba ekirungi beera ng'ositama bulungi weegaale ng'omusiraamu weyeegaalira ku tooyi obeere nga oyisaayo kasheeva kaffe tokozesa mashini wakite tukozesa mu mashini buneeno obu vibrating kubanga vibration eyo eyonoonera ddala amaanyi ddala mu basajja eyonoonera ddala amaanyi g'ekisajja ate wetudda mu bakyala malamu obwagazi mu bakyala oba nfuna mukwano so weewale okubeera nga okozesa ebintu ebivibratinga oba ebinyonyogera nnabunnya eno buli webeera ngaginyonyogerawo tikigenda kukoletera okubeera nga ogikola ki ogimbiikiriza nti neyina ekintu kyegendako ate nga si kyegenda okubeerako so beera ng'ofuna sheevayo oba ofune akagiritako osheevinge bulungi seekaamu za waffe ono naye oba osheevinga tusheevinga twandiise layer namba bbiri ti nova ku kiwalaata ekidamu toshevinga kiwalaata shevinga ng'olekako olufuuyirira oba nfuna layer namba bbiri olufuuyirira nti naawe osobola olukwatako wooti kyetwandiise brush osobola olukwatako wooti nobeera ng'olukola ki ng'oluwulira naye buli bwoshevinga wooti n'omalako omwami olwoyo olwo oluba lusigaddeko olutoto oluba talulabika luyina engeri gye lumufumitamu ate naawe kanyinyini buli bwoshevinga ennyo nobeera nga omalako kigenda kuviirako okubeera nga obutuka osiibwa wansi ku nnabunnya oba ku skin ya nnabunnya oba ku matama ga nnabunnya kati bwe tuba tushevinga nnabunnya eno wano eno ku ngulu wano ewasookera ddala ewalabika tetumalaako tulekako oba nfuna kyekisinga okuba ekirungi lekako ate nnabunnya eno muyige nnyo okubeera nga muzimoola oba muzidikoleetinga ekirina kyekikugjako okubeera nga nnabunnya eno giwandiikako erinnya lyani lyabalowo oba erya bbaawo osobola owandikako erinnya lye weeribeera nga limpye weeriba nga pambu wandika leeta esooka n'esembayo oba yekimogozi oba ye isima wandikako isima kuba linnya lya leeta ntono weba ye isa teekako isa isa waba ye jofule teekako gye oteekawo n'ekisembayo mwana wadali obeere nga onyumisa nnabunnya kati wansi w'erinnya eryo okubeewo omutima mwana wadali muntu butono nnyo batrikin ntono nnyo ezikuuma omukwano
obezireetera amantu okubeera ng'abeera mu mukwano ebbanga lyonna. Buno obukolomooni obukodyo bw'oteekamu bugenda kukuviiraku okubeera nga mwana wa ddadi bukuumira ddala omukwano gwo. Gwanyumiddwa vidiyo eno, nkusaba bine ng'ogisubscribe nga sharinga ku muno. Buli woshiringa muno nina ba vidiyo yange ng'etambula, mwana wa ddadi nange kimpa amaanyi okudda mu kitono ebbanga nkola part 2 ya vidiyo eno. Olunaku olwo tugenda bira nga tufuna part 1. So jeneekoma okubeera ng'etambudde nnyo eno vidiyo nga mungi sharinga bannammwe kwe tujjosinze okubeera nga tukola part 2 ey'omusomo ogufaananako bwe guti oba nfuna munnange. Kakati omwa bulungi nabunnya yaffe eno neba ng'esikiriza eno wansi wa mukabina bannaye munansonyiwa kanti gyeyo nga wekiri mukabina mwennyini mumera ebyoya, si mu kituli wabula emabbali wamera ebyoya weekwateyo ojja biwulira. Kakati byoya ebyo bikuuma obukyafu ddala mmwe abatagenda na mazzi mu ttooyi. Weeyigirize nnyo okubeera ng'ogenda n'amazzi mu ttooyi. Amazzi gano eno gayina engeri gatukuza ndabunya ate giwa obudde ate oba ogisitama ositama ku ttooyi banga abinula akabina kano eno simba amagulu kano eno ekigulu okugulu okusooka okusimba okulala okuteeka eri ng'omusiraamu wasitamako onaabe bulungi ndabunya oginaabe mu kabina mu kasolo yonna oginaaze bulungi oba wafuna munnange. Gyona ogikoma okubeera ng'ogifaako ng'oginaaza bulungi kigenda kuviirako okubeera nga nabunyaayo ng'eri attractive tefuna infections. Katube nga tusisinkana mu part 2 onnaku olw'enkya. Sharingako muno vidiyo eno etambule enkya mbe nga nkola vidiyo ey'okubiri. Vidiyo ey'okubiri mwengenda okuleetera buli kika kya nabunya engeri gye bakirongoosamu. Oteekeddwa okozesa amazzi agaguma oba nedda. Onnaku olw'enkya tugenda okubeera nga tukola practical engeri gy'owandiikamu erinnya ku nabunya. Sharinga muno sobola okubeera nga nange enfuna. Mwana wa ddadi ntunda hip and bum enlargement cream ebizika ebikola akabina ne hip munaku nnya. Tuna eddagala ery'omukisa gw'omukyala nga tolina mukisa. Oba eddagala ly'omukisa mu bakyala kyetwandise like oil. Oil omukisa. Tunda skin lightening cream ebiziko ebilightening ng'osuna ebeera nga lufaanana bulungi. Tunda breast farming and lifting. Eddagala ligenda ofaaminga ebbeere eryo lisituke. Tunda tummy slimming eddagala erisala olubuto. Skin color balance okubeera nga kala yo ebalancing nga ng'efaanagana ng'onyirira oli mweru atalina mu dark knuckles, oli mweru atalina mu rash, oli mweru atalina black spots. Ntunda stretch mark remover eddagala lijjako kyetwandiise mu gaba ku lususu. V tightening oba vagina tightening okubeera nga nawunya emiima oba eddagala erifunza nabunya neba ng'emiima bulungi. Dark spots remover wengo ina ebiddugavu ku lususu weriri. Sweetener mu omya nabunya neebeera ng'ewooma eddagala weriri. Oyagala amazzi oba kyetwandiise water eddagala ly'amazzi weriri. Osammula osammula osammule otobye obuliri omwami akeere ku makya ng'agwanika mwanisi. Omukyala nabukalo tanyuma naye gy'ekoma okubeera ng'erina amazzi enyuma mwabalina enkanyanya eddagala weriri. Ate ku paati y'abasajja tulina eddagala ly'amaanyi ng'omusajja ng'amaanyi matono okozesa ku masturbation amaanyi gakendeera gokka. Wa oya size entono gy'oyina oyagala okubeera nga oyongeza ku size oba wennyuma mu size yo. Tutunda eddagala eriggyako embalabe, tutunda eddagala eriggyako binnamakula, tutunda pulling oil express eddagala erisika abalongo. Munnaku bbe nina obeera ng'oterete super whitening ebizigo ebyerusawo ebiri. Oyagala counseling beera ng'omupya ku namba yange eno 07 06 46 03 76. Naawe ayagala eddagala lino eno tusangibwa kasenge ku gudo olina kawuka akuume atakuumi na mpeka.